Mukyala Awo noti muyige promota okubuyo- wali oyagala bupromotingi. Muyige okubunyiriza, muyige okubunyiriza, tubulabe. Awula kyogamba twasembatula naye wano. Weefudde amangu ago, taata. Sefudde. Ayogera Osanga amazima. Teyateekayo mukatega. Eh, teyatega bulungi kibatu. Teyatega. Ah, taata Lwasa, Nagiba. ensonga nyo enyo ezo zezitambula nga okuva bwewava wano oyogedde ku nsonga za Enjo, Enjo n'omusuula olutwega nti omusuddewo n'obuuka n'ogenda n'ofuna omwana mu Tanzania, mu Muna Congo, Kenya. Muna Kenya. Nze nja mweyitira musaayi mutabule kuba yali nga muzungu. Bebayita ba Kiki Africa. ekyatuuka? Yafuna oli afukasti nga linyirira bitya wiiki egi? Yalinyirira. Ah, yali bya tabbu, wali otukubyeko nno ekitebe ekibaati ekyaddala. Naye kugamba abakazi kyebagala tebakimanyi. Buli ajja tatumanyi kyayagala. Kyova olaba sinnawasa. Lindako, mwana wange. Ndindeko. Topapa, topapa. Eh, Kakati- topapa Moses. Oba akugenda nti yaso oba enju yagenda atya, kubanga ate bwe musanga agamba, "Bba wange wuuno." Ati si bwemwakola emikolo era osigala oli bbaawo. Kibi nnyo, kibi nnyo, basajja. Kiki? Tulabye. Oba omuliro emotoka Yamutalaka, yamutalaka. Yatuuka. Alhamdulillah. Ebintu byonna n'abitwala. Ate ono ye yasaba ebintu byonna ebyensi eno n'eggulu. Eh, N'obigula. omuntu leka asabe. Bikeerewamu katono nnyo naawe ta Talinda raba. Naye oba senga, omanyi basenga abo bamanyi okupapya abaana abuwala. Senga bambi omuwala alusi ayinza okuba yali ayagala senga namugamba, "Vaayo." Naye ate Enjo ye bambi ndowooza teyafuna kubuulirirwa kumala ye. Enjo ate twakulaba ngaoli omaze osuulawo omunakenya, ate okubya erivanse wa Enjo gwe wagamba nga bwali bubi. Ate talina- amulabirira baaba, nina okumubeererawo. Wabula mpaka ndowooza lwalifuna omusajja. Tannafuna. Tannafuna mbu. Ii, ku bulungi bwa Enjo oba omwana wabandi wamukwatamu Namasaka temuli Vaawo. bangu omwana Naye wabandi nze nebaza wamukwatamu. nnyo bano ababeezaawo abaana abo. Eh. Eh, bakola omulimu munene. Abababeezawo bakyaggolo. Abantu kwegamba kati nga oli namulabirira namubeera nga Aweeyo ekizigo, amuweeza ssente. Ah, era mulabirira mpaka ndowooza lwanaatuuka ku bwayagala. G'oli awo oteekamu Nze ndi awo butesi ssente. bwentyo. Bibera bakaye bagamba nti wano neggamyewo bweggamye, nze wano kasiikirize. Ndabirira, ndabirira. Enjo yeyeggamye oba taata Lwasa yeyeggamye? Ah, nze teneggama, neggama ntya? Ossamu busa ssente. Kati ekyo takyajjayo mu bintu bye wali omulekedde? Ah, takyajjayo. Wasigala busigazi muweza kasente ngaomukyala gwe. Naye fe abo ba Enjo twabamanyiira kubanga afunayo omusajja we nga Lwasa n'afunayo omusajja wo naayiriba nga Ggolola. Era oluva ewalasa nga mugamba, "Oli ludda wanno? Simanyi oyineza amafuta nkuweereze." Kati Nga ffe tugenda. mumutumaliddewo Omukyala abakyala. yaweereza. Nedda, si kubanga ffe tubabeeze, ffe tubagumiza abakyala okugumira kuba Anti ku bakulu baffe. kati embeera eyo siza gisobola. Kitegeeza mukulu Lwasa ye gyabeerera busy, gwe sebo obeera busy nga nawe Nedda. oyambako. Kyengamba bantu Talimbye. balinawo batuyamba, batukola ki, batukaabirira. Bo be bakabirira. Nagamba nze gwolaba nze ebbanga lyonna sikyasala nakkubo. Kati fe ababagira lodi wako okuba okupu Obuuka luguudo. Kibi nnyo, kibi nnyo. Naye bambi tubebaza nnyo bano kubanga omanyi n'okuwa omukyala guba mutima mugabi, guba mutima. Si buli omuntu, abakazi bangi nnyo bali eyo omusajja tamuwa, naye omusajja bwoba olina omusajja ngaono ng'akuwa, alhamdulillah. Era lwaki bwoba osiiba tumusabira n'ogamba bane Omusabirayo Allah ku dduwa. amwongere baraka zibeere nga zitambula, Ese. kuba buli omukubira akasimu akola ki? Osiiba Aweweere nga- n'ebyobusiraamu obimanyi nnyo. Ah, obusiraamu mbwagala nnyo era eddiini gye nandibadde nsinga okwegomba bwali busiraamu kubanga obusiraamu bulina obumu, bulina okukolaganira wamu, bulina okuddukalira, naye ekikulu ekisinga ntya nnyo Allah. Otya nnyo Allah. Ntya nnyo Allah. Allah alina ottiibwa. Eh, Ah, message zitambulira ku mukumu wano. Moses Golola, kiki kyoliko kati? Oddawa? Kubanga tuzze tulaba wano abasajja obayita mwetimpula ebikonde, eŋŋumi emu ekikonde ne kiggwa nga ate mwayise abantu kunyumirwa show. Ya, ffe kyetwebaza Mukama Katonda, twebaza abawagizi baffe abatwagadde, abatulabye. Abantu nzija mbagamba nti Gola Moses asobola okubeerawo ebbanga lyonna naye tasobola kulwana bbanga lyonna. Nebaza abantu nti bampagira. Nga ne bwe bankuba, abantu basigala bampagira ne bagamba, "Golola, genda oyongere okole training, tujja kuwagira." Kati abantu bajja baŋŋamba, "Golola, bantu ki bootulekera? Golola, olinayo abaana botraininga? Golola, academy eri etya?" Academy, bannange, ndi mu maaso n'okutegeka abaana. Era kati ku Easter ngenda kubeera Semutaawo, nina ngenda kutegekayo tournament. Waliyo omuvubuka abadde mu academy yange, Alex Sekitto, omwana we Semuto. Era ndi ku puroguramu egenda nga epromotinga abavubuka bano mu byalo gye bava, kubanga tumugamba nti oba oyagala okufuuka champion, sookera mu kifo ky'ovaamu, basooke bakutegeere. Nkyagenda mu maaso n'okubeera nga ntegeka fight zino. Academy gyeri, nina academy, nina n'ebitanda, era njagala okwongera kati. Ebitanda ebyaki? Ebitanda ebyabavubuka okusulako. Kubanga kati ffe omuzannyo guno ogw'ensambaggere si byaloogi. Bale mayiga okubye. Ah, ah, abo benkubye ambulance yebatwala. Yebatwala nti nebaza nnyo abasajja bonna betuzze nga tukutambuza omuzannyo guno, abo benkubye, kubanga Munnamagye singa yasembayo yakkuba, yakutimpula? Ah, munnamagye yasembayo nze nakoma kumulaba nga omugagga Lwasa ayagala okumukwatako, naye omuvubuka oyo abuukabuuka, ndowooza n'abuukabuuka. Kati ate engeri gyatava Masaka, oyo omuvubuka weenu gundi oka oluguudo lwe lumu. Era mbadde wano nga ŋŋamba owekitiibwa omugagga Lwasa nga sinaba kulitayalinga, nakazanyirako fight e Masaka, nagiranyirako ku Maria Flo, naye fight eyo teyatambula bulungi. Waliwo abaali baginkwatiddemu awo. Waliwo omusajja yaliwo eyo e Masaka, yasooka ate n'asolooza ssente, n'agamba, "Nze nsolozeza ezange 10 miliyoni, nze ŋŋenze mwemunaamanya." Kakati naye kakati natuukako mu Lwasa Gardens, alina garden ennungi ennyo. Tavani. Eyo njagala tavane, njagala okugenda okwongera okutegekayo. Era e Masaka eyo walungi nnyo. Mama wange ava Masaka, bajjajja bange bali eyo Masaka. Kuba bebukojja. Ah, ah, kati njagala okugenda okwekalakasiza ebukojja. Jangu wekalakase. Ebukojja. Jangu wekalakase. Ye weddira Kuleeta. kiwo ekitiibwa? Neddira nte, ssebo. Ente etaliko mukira, ente Ente n'omukira. eriko mukira, wali olaba eddira eriko mukira? Owanange bannange, esimanyi lwaki abate tebeddira nte eriko Omukira. mukira. Bagirya. Nange njirya. Ssebo owekitiibwa ow'ente, nze ndi wafumbe, ndi muzzukulu wa Walusimbi, ndi muzzukulu wa Magunda Erwanga, nsibuka mutuba gwa Kigumba emuwubwe. Neddira Fumbe, era nga nze nasikira olunyiriri lwa Kyake, nasikira kitange Daniseno nemudira mubigere. Weebale Era nnyo. nina bajjajjange bali eyo Masaka, mbaagala nnyo. Eno enyindo gyolaba bibanfana. So tuli bafumbe babiri. Oliwe. Kisitutte omu omumanyi. Nsanyusa okulaba muzzukulu wa Walusimbi. Bulungi nnyo ebaka. Galinnya galinnya ebaka. Ebaka. Serukozakoza tokoza amamu yefumbe. Naye Tugende tulubuze ku Omukulu. Yes. Tuli wano, naye njagala ndabe ku mukaggolola bwafaanana. Neggolola olina omukazi nga sinadda. Ah, nze abakazi bano olwo abakazi basumbuwa Lwasa omugagga. Omanyi abakazi bajja ne bagamba mbu banoonya ssente, era nze kyova olaba kati amaanyi nagakola, kati njagala kusooka kuweza ku ssente. Ekirala, abakyala bano nkyatunulira onanga omukyala gwenjagala okubeera mu retirement yange nga nfuna. Omanyi mu mbeera eno gye tutambuliramu, tusoomoozebwa nga olina omukyala. Abakyala abo nze Ayinza okulemesa. Nze nagenda okubalaba nabo bwakabaka. Bw'oba onoofuna omukyala, buba bwakabaka, olina obugondera, olina obukkiririzaamu, olina okugamba, olina era bw'olema okugoberera obwakabaka obwo, saagala kulira ngaoli nalubye. Kakati ngono kino ekikyala kyenalaba kyagamba, "Muzeeka nkubuulire, nze Lwasa tannanga, nze wallahi ya Mungu, nze nkyalina future, nkyali muwala muto, nkyasobola okufuna omusajja." Ali ku Neŋŋamba, Mukama Kenya. Katonda. Ali ku Neŋŋamba Kenya. kino bwe kigendedde kwono. Kati ate nze kati ate nange njala okufuna abakyala banyirira, abakyala banyirira bannange basente. Ngenda nga ndowooza afuneko emmotoka ngene ey'emiliyoni 1000 ng'eya mukulu Lwasa. Omugagga Lwasa ye emotoka azirina. Eh. Lwaki abakyala bakulemeredde ku bugagga bw'olina? Naye mpulira bagamba abakyala tebamanyi kye baagala. Kituufu? Abakyala tebannemeredde. Omuliro, omuliro. Ah, ah. Tuyiteko. Tebannemeredde. Bakojja, Nedda baaba. So, osobola Ab'e Masaka kwepa. tubaze. Nedda ssebo, naye nze Bamweya n'amukwatemu. nkyabakakasa. Eh, Nkyabakakasa. Nja kuweza abawera. Oluuba kakasa omaze nnyo ennyanga. Nja kusiba abantu 1000 nga mukakase tiba tebafaanana. Oba olina Gwale baba baagala obakuŋŋaanya. sente ne bajja ewange, waliyo sente. Kati kikibanonye ekirala? Tewali. Kira tebisoboka. Waliwo omuliro. Tewali. Obufumbo si bizinesi. Tewali Ngagola buzibu. bwatugambye nti buli bwakabaka. Oyinza okuba abakyala bano tobagondera, tobawa kitiibwa kyebaagala. Gwokeera bukeezi ng'ogamba sente zizo ng'ogenda Golola nga Kati gwe oyagala mbagondere ntya? Waliwo ssebo watagondera na sente. Busewo bagamba abakyala bawala obudda mu kisenge nomugamba naye ma naye mukwano Sofia nsonyiwa, lwaki tonzirira, nkwagala. Kwegamba buli bwobeera bwoti omukyala awulira n'agamba omusajja mulina kyemugamba kyakola ki. Amuwase. Era buli musajja atasobola kukakkana bwati Amuwase. togenda kubeera na mukyala. Muwase. Muga maama mukwano Sofia nkulaba nkwagala. N'okaaba namu. Nomukama nkubulira Kyokka nga nsonyiwa. gwe Golola omukubi w'ebikonde. Kati nange kyova olaba nti nkyalinda okugonda. Njagala okugonda kubanga abakazi baagala nnyo omusajja agonda. Naye nze munnange nze omanyi nze edda waliwo ebiseera omanyi nga nali nvubuka nalina ebintu byeneegombangako, naye neegombako okufunako kisuga mami. Najja nenfuna ekikyala bali bakiyita Susan. Susan yali mukazi mukyoli, naye oba yali yeyerusa, yali muweeru nnyo nga muwanvu bwati, yali abeera Sweden. Ebiseera ebyo nali mbawusinga ku the deep, nga nina akanyama mbeera awo nenyenya nenyenya ebbeere. Omanyi sinywa nnyo bbiya, kati ebiseera ebyo balinga balina bibibi soda, nga nina waita ndetera bibi soda, ng'oli omukazi gwe nasooka okulaba ayambala G-string. Sikulimba, nze nalinga mpulira bulizi mu firimu omukyalo oli, naye omukyalo oli yansibira mu nyumba. Nze okuva omukazi oli namala kuleeta LC nemugamba, mukama wange nsaba kuva ew'omukazi ono. Novaayo kuno otambula. Ng'omukazi omukazi nagendanga okuzukuka ng'afumbye akatogo kalimu ebyenda, kalimu ennyama, atadde wali jaaga yoyo obutunda, nemala okulya naye olwakutanga naŋamba okuse naŋamba tulyebanja negamba bannange. Mpulira. Negolola osimatuka otya okuyingira amalula? Kuba fena twayitako mu amalula. Amalula nalaba kukoma kuzannyamu Ah, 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 ebyo nasooka nembaga bannange ndi mulwanyi. Katemba omulina. Nembagamba ndi Yali mulwanyi, atuyingira saagala bintu ebikonde. byakuyingira bintu byokuyingira bamooti. Omanyi abakomedi abo nabo batandika okwewalana. Nagenda okulaba kapale awala nnyo mbu ono yanziba, ono yanjoola ettaka, nengamba owange kiringa n'ebyalaga nabikube, nengamba kansigaze okukuba eŋŋumbi. Naye nga kyeneebaza nti of course nti abantu baffe abawagizi bange mutuufu, ogenda nolaba nogamba abawagizi abawagizi banjagala lwakuba nti gola tusanyusa. Era kyebaza Mukama Katonda, kyebaza Mukama Katonda nti abantu batwagala, tubasanyusa. Taata Lwasa, Sebo. tusuubireyo okwo ku fight ya Golola ewuwe? Omugagga agenda kutegeka Bagisuubire. fight. Ngenda gitegeka. Mwaka guno? Mwaka guno gwenyini. Omwaka guno gwenyini. Ngenda Enje gitegeka. omulowoozaako ki mwana? Ate Omwana bwe tumukyazaako wano awulira akwagala, wasasula ebintu. Abo bakaddiye, bakaddiye kati. Tunagere nkugamba eki kati kati mbulira enje ate kati. Oli munoonya mulala. Naye muze yajja nteekeko nga machinery. Okola otya? Kwegamba bano abantu abakusumbuwasumbuwa magambo, muzeeyi yakola sente tayagala kukola birala. Mufunye sente, wumula. Okola ebirala. Kati ebyamaanyi nga abindekera abaana, abaana bajja kuba tebayisa mukulu wange Kino maaso. nkikubuulire. Balekerawo okuyisa mukulu wange amaaso. Ebintu biringa bisatu Bamala okulya ebyawukanya sente ze abantu. ne badduka ne byawukanya. Ebintu ebyawukanya abantu biringa ebi: omukyala, sente, mpozi n'omuzadde. Ah, ffe twalina wano omusajja akanyama ali eyo mu Amerika. Yajjanga nabeeranga n'obukazi, naye nga ye amaanyi ge matono, naye era nga Ani twabeeranga edda? naye. Eh? Ani edda? Ah, omusajja w'amaanyi nno. Ani oyo? Mwogere. Ah, Katonda wange, omusajja- Mwogere, tewali mutawaana. Omusajja naye ffe twabeeranga naye kumpi awo, akakazi akasigula mpolampola, genda waye Moses oyo mumperekerere, nga gwe ogenda nga owerekera omwana. Kyobadde osuubira eriko okifuna. Aa, ngaomwana omuwerekera ng'omusiibula, bwate njagala kuyigiriza ensiibula. Olagenda kugamba nsiibula, sooka onyweze, n'omunyweza, nywereza ddala. Ah, obudakiika obusigadde tugenda kuba tubusiibuliramu abalabi baffe abalungi. Taata Lwasa, obugambo nga bubiri busatu obusembayo, naddala nga Nze- bugenda eri ab'omukwano. Abawagizi bange mbaagala nnyo, mwebale nnyo okuwagira Lwasa Events, era mwebale kuwagira Tavani Kick. Mujje nnyo, ate ndakomyewo nze ekintu nze nkirimu. Gwokicontrollinga. Luli nali nateekawo omwana naye namulayo ngaebintu ate agiragi Naye kati wendi nnyo, njagala mujje tunyumirwe Tavern Kick. Tavern Kick ebeera ne ladies night. Eh? Tuyiseeyo. Efa- Ii, olwa tuyiteyo olweggulo, tuyiteyo. Tuvimbemu. Tavern Kick tujja olwaleero. Kiwedde bannange, akalango tujja nze. Tavern Kick mwajulire bazzukulu ba Walusimbi, tugenda kujja. Basi. Tiimu yonna, Moses Gola. Ah, bannange, mbebaza nnyo abawagizi bange. Ne Kasumaali. Tubagala nnyo. Mutumireko. Kasumaali ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwokutaano tompona. Ntumira nnyo, ntumira nnyo meja Sula ew'obulenzi enkyanzija ab'essemuto ng'ennaku z'omwezi 9 tugenda kubeerawo ku Balemezi Memorial Garden ewa Brigadier Katumwe, tugenda okuteeka ensambaggere. Obugambo bubiri ng'ogenze mu bungi, ssebo, toli mu birango kati. Tomuwa Ah, risiiti. nedda, nti abakazi bwe banjagalira Kati kyotandikira muto basiibula. paka ku bigere. Ngenda basiibulira wano eno mwenna abantu b'oku Ntebe Road, Masaka, mwenna mbagamba kimu nti uli we bannanze ku Easter awo ku Nikani, ngenda kuba nga mbasalako Easter Monday, ate era ku Easter wali eri ku tugenda kubeera ku Paradise Gardens. Mwenna mujje mutuwagire. One love, one, One love. heart. Tusisinkaneyo yonna yonna gye baba batulaze. Bigoma, Nexo, Jangu Nechiso, wise man once again. Kuno mutima pa, pa.